Maama nkulamusizzaako nnyo era ne nkwebaza emirimu gy'okola. Nze mutabani wo Kanoonya Juma omulangira ow'Ebukerekere ate omusomesa ow'ekyasa ku mutimbagano. Maama nga sinnayanjula nsonga endeese mu maaso go, nsaba obuuze kubatuuliriza era abatulaba. Mbalamusizza nnyo bannaffe abatuwuliriza era abatulaba. Amannya agange nze Janaati Nalweyiso era nga ndi Musese kusibuka eyo gye bayita Emalanga. Ndi muzzukulu wa Ndugwa e Katembe. Maama, ensonga endeese, waliwo olugero lwe wangererako nga nkyali muto. Olugero olwo lwalimu omulamu ogugamba nti ekintu kyonna ky'olifa ku nsi kuno kiteekebwateekebwa mu zzaaliro, naye abasinga tebakimanya. Olugero olwo lwanva mu mutwe era ennaku zino zonna ngezaako okwagala okulujjukira naye lukyagaanye nlusomese ku bayizi bange. Olugero olwo walungerera naye akageri gye kiri nti enkuyege zikyakukubira enduulu. Njagadde okutuukako era gwe mulundi ogusoose okuleeta mu kamera Kanywabirezi azaala Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere. Era we nkusabira maama, akageri gye kiri nti nno okyali mulamu, onnyonnyole ku bayizi bange enkumi n'enkumi bensomesa ku mutimbagano era abampita omusomesa waabwe ow'ekyasa bategeere olugero olwo lwajja lutya, kuba nze ddo ndunoonyezza mu butuufu ekyamazima lwanva dda mu mutwe naye bagamba lubaali w'omulamu tasamirirwa w'oli, era nsaba oluve ku ntono ng'omuyala akyadde ebasaaniika. Olugero olwo lutambula lutya? Olugero olwo luli nti edda ennyo. Maama yongera ku ddoboozi. Edda ennyo. Waaliwo omukyala yalumwa olubuto ng'agenda kuzaala. Ye maama. Olubuto olw'okuzaala yali lubuto. Kati omukyala oyo ne bakkirira mu lusuku. Eyo waliyo emituba, mu ensuku baziteekangamu emituba ne bagenda azaale omwana. Baleeta obujjo, baleeta ebintu ebikozesebwa, omukazi lubuto lumuluma azaale omwana era bambi n'azaala omwana we. Omwana oyo bw'amala omumuzaala basitula omwana, basimba olunyiriri, baddayo eka. Kati baba tebannatuuka waka ne bejjukira obujjo bwe bakoze eki, bwe beerabidde mu Ssanya. Baddayo okubunona. Mu kuddayo baawulira amaloboozi abantu be bataalaba, oba gyali misambwa oba zaali malayika. Kati buli omu akinnyonnyola bubwe nti ezo zaali malayika okusinziira ku ddiini gyakkiririzaamu. Kati amaloboozi ago gagamba omuntu ono alifa ki? Ng'amaloboozi agamu gaddamu nti alifa kino, nti nedda alifa kino, paka lwe baasalawo nti omuntu alifa enjovu oba ensolo. Alifa ensolo yonna egenda kumutta. Aboogera ebyo tebabalaba era tebaabalabako. Mu kutya okungi baakwata ebintu byabwe ne baddayo eka. Ne batuuka waka, ne bayita mu mituba egyo, ne batuuka awaka, ne batuuka mu luggya, omwana n'ayanirizibwa, omwana n'ayingira mu nju, omwana n'atunuzibwa mu kasolya. Kati batola ekyama baga nti bannange tubabbireko gye tuyise, tuwulidde ki? Amaloboozi nga gagamba nti omuntu ono alifa nsolo. Ko bo kasita tukitegedde katukuuma omwana. Bannaye baakuuma omwana. Omwana n'akula, omwana n'avubuka. Kwegamba bano abazadde bo baakuuma omwana waabwe ng'akyali muto ne bamukuuma nnyo paka lwe yakula.
naye era baasigala bamukuuma olw'ekintu kiri kye baawulira. Kati bwe bamala okukuuma omwana kiseera kyatuuka omwana n'akula ng'era alina okufumbirwa. Omusajja n'amwegomba, omusajja n'ajja ne yeeyanjula ne bamuga omwana waffe wa buzibu. Omwana waffe alina okukuumwa kubanga saawa yonna ensolo eyinza okumutta. Kuba bo baali bakimanyi era baakibuulira omwami yali amutwala. Naye olw'okuba omuwala naye yali atuusiza ekiseera naye yayagala afumbirwe. Ave ku luggya. Bw'atyo yagenda n'afumba n'azaala n'abaana. Ne bakuuma omuwala ne bakuuma naye bambi era ng'olunaku lwo lunaatuuka. Lwamala ne lutuuka. Omwami yafiirwa bamugamba nti jangu. Omwami gwe baawa endagaano y'okumukuuma. Kati alekawo omulamu we amugamba kuuma ono gw'oba ofumba gw'oba odda ebweru nafuluma takola ki. Naye era olunaku lwo bwe lubanga lutuuse nga luweddeko lubanga luta ne bw'olunaanuula okwenkanawa lubeera dda olunaku lutuuse. Abaganda nno we bagambira nti lw'otoowone buli nkolo gy'okombako eba ekaawa. Kaakati bambi eyo yali akyali waka mwami taliiwo. Ng'enduulu evuga bannanga ensolo yiiyo. Kati nga bw'omanyi naffe wano mu kibuga oba abantu bonna olukuba enduulu teri yeekukuma. Abantu bavaayo buvi kujja kulaba. Oba masasi gavuga omuntu abadde mu nju afuluma alabe kiki ekigudde ebweru ate gye limukubira. Yafulumye olunaku lwe ne luba nga lwe lwategekebwa. Kati n'omwana ono bambi ensolo yava eri n'emwambalira era n'emutta. Olunaku lwe lwali lukoze eki? Olunaku lwe lwali lutuuse. Era lwe lugamba nti olunaku lwe lutegekebwa muzaaliro. Gwe ne bw'onooyagala nti gundi abe bw'ati olunaku lwe terunnatuuka era bw'oba owulira nti emmotoka yagudde ye yawonyeewo wabadde terunnaba. Kubanga tebaamuteekerateekera kufiira mu akisidenti. Olunaku baayise ku mwalo ne bagwamu ye yawonye. Naye ate ng'Olulimutta agenda ddusanga mu kibuga. Kitegeeza ennyimbe zonna ezitutta zibeera zaateekebwateekebwa mu zzaaliro. Kwegamba olunaku lwo luba lwateekebwateekebwa. Olunaku lw'olifuluma mu nda ya maama wo n'olunaku lw'olifa luba lwategekebwategekebwa dda zimalayika nga zaategeka dda. Era y'ensonga lwaki wano mu kuzaala omukyala nga tadda mu leeba woodi kasita agifuluma ndowooza okwewala ebyo nga kyali kinonoozebwa kuba oba kati kikyakola. Naye ng'era omukyala olubadde muleeta ebintu by'omukyala bw'afuluma agenda lumu tadda mu leeba woodi. Tadda mu ssanya. Kati ebiri byali bye baafuna nti kati baagenda ate ne bakomawo. Kati awo oba toddayo. Kati bwekityo bwe kyali omwana bamuleeta ne basimba olunyiriri bamuleeta bamuyisizza mu mituba mu lusuku ne batuuka mu luggya paka mu nnyumba paka mu kasolya. Era n'enjogera eyo ekyaliwo ova mu lunyiriri lwani ova mu mutuba gwani ova mu nnyumba yaani mu kasolya kaani byonna byekuusa ku kuzaalibwa. Kati olugero olwo kiri nti gwe ne bw'onooyagala nze nfa olwaleero ekiseera tekinnatuuka era sijja kufa. Kati ne bw'onooyagala gundi afe leero tajja kufa. Naye ekyo lunaku lwe lwe lutuuka lwakuba ntuga nti oba senga teyayise wano oba teyakoze bw'ati nga kyo ekigenda okutta we kyategekebwa. Gwe tolina kusalawo ku nfa ya muntu wabula yo yasalwawo era Katonda agimanyi okuva mu ssanya. Tweyanziza nnyo tweyanzeege maama omukadde omukazi anzaala omukyala Nalweyiso Patience Jennifer omusese omumalanga kageraako kabadde nange kambuzaabuzaamu naye ngeri maama gye kiri nti enkuyege zikyamukubira enduulu. Njagadde mmuleete ye atubuulire kubanga akyaliwo ate nze gwe yalugerera lwanva dda mu mutwe. Bannange nno emboozi tebankadde aginyumya agikaddiya abasiibulidde awo mweraba.